Akwatidde ekibiina kya FDC bendera Engineer Patrick Amuriati Oboye asoose mu kereziya ya Christ the King e Kabale. Emmese ekulembeddwamu Father Kwehangana Mathias asabidde POA era n'amuwonga eri omukama okumutambuza n'okumukozesa obulungi mu kiseera kino kyalimu ng'asagula akalulu. Father Mathias wano asinzidde n'asaba POA okunoonya akalulu ak'emirembe omutali kulwanagana. Wanamuliyat abasabye obuwagizi bwabwe era n'abasuubiza ebifo ebyokumwanjo ng'afuuse pulezidenti. Oluvannyuma Amuriati yeeyongeddeyo mu bitundu by'ekisoro Lubanda ne Kabale nga yonna obwedda bamwaniriza mu ssanyu. Wakati mu lugendo Kanaba asanze poliisi esudde emisanvu egimukugira okweyongerayo abiganye n'ava mu motoka ye emisanvu n'agikasuka nga abasirikale bamutunuulira butunuulizi. Wabula POA bw'atuuse mu bitundu by'e Muganza asanze poliisi ebadde edumirwa DPC w'ekisolo Patrick Byaruhanga nga naye emusuulidde emisanvu nga bataddewo n'ebiragiro nga tebakkiriza muntu yenna kukozesa luguudo oludda Ekyanika nga bagamba nti ligenda Rwanda. Twateeseza naawe n'okkiriza mu Kyanika mweri obukyusiza kati. Alabye abasirikale bataddewo embeera ey'okumukwata ye ne banne n'atuula mu kkubo lye baamuganye okuyitamu okumala eddakiika ana. Behavior undermines democracy. And Museveni has to be clear to Ugandans. Kyokka newankubadde bino byonna bibaddewo DPC yeereme bw'atyo ne bapondooka ne bayita poliisi gy'ebalagidde. Agenze mu kisaawe gye baamulagidde era n'akuba olukungaana kyokka ng'abawagizi tebaliiyo. Oluvannyuma yeeyongeddeyo mu bitundu okuli Lubujiri Town Council nayo gy'akubye enkungaana wakati nga poliisi emulinnya Kagere nga n'awamu ewaliriziddwa okukuba omukka ogubalagala. Anis Chaze, Neketi Atuzaalirwe, bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.